Okay, alright, mwasize mutia banyabo nebasebo mwasibye mutia mujja baleko jonaje motosako engalo lunaku lwa kubiri omwezi ate gutambula chap chap ate tubelenga tunatala okugokoba orukomo moto ichabai Peter 51 nze mbaddewo era nze ndiberawo era nze kasangwa okaguje antolo bantu se ne government kwata pelo patuka kuba tuyisamu kalukwa kwayo chap chap aye tumanye customer care waje byagwedani yakwaja ukanye nani ani yakutani Bionabiri wano kupita rock 51 kusaba chimu subscribinga ubona kusubscribinga likinga commentinga ate tubelenga tutandisenze kode banafe aba Aroha Beauty Center ronenga takane banafe ato twa Toronto Kaswahili Rosania wali uona una fake ndo bantu kitibu na nitubalanga tulutsambala kwa hiyo mparampara shadwa ogambotia hash grid ogambotia mwana mwana suzu review 256 zekaguja pizza rock 51 zebadanga te babuza ko tubelenga tutandika kati waliwo ebintu byokola nobeerera ddala ng'omwana omuto yennyininnyini atalina kiddako oba omuntu asembye bwe tulengera mukulu Kyobe jjukira Kyobe atunnyonnyola mbunna nti munnange Kyobe yagenze kunoonya bujulizi kakati Kyobe gyagenze okunoonya bujulizi wano wetulayira obuyimba ng'amaanyi tolina nga weesiba ku bintu anti bali kukubirayo noona akajanja mukulu Kyobe yatuseeyo atunnyonnyola obuvuno naye banne munnamunnamu alabye tutulyama nali netutu Kyobe musawa fe agamba yabitegedde byonna byonna nalyoka agamba nagenze yonesenga bannange love eruma mu Luganda kino kibaita okuwunika okulungi Kyobe bamuwunika Kyobe bamuwunika waba mkubira majiko mumatu oba Kyobe bamuwa pauda wa majiko oba pauda wa nkula ido oba pauda wa chinze nawe de Kyobe I can't accept it. Mumpulira Kyobe yakabye obuziga bwagonya nama naye kyasinze okunnyumira ye mwana muwala Aleni ye ng'amulaga mugumu nnyo era ng'amugamba oli musajja ebintu by'okwekaaba byesonyiwe tweyongereyo naye nga womanyi olaga love is blind musawa waffe Kyobe bino byonna tayagala kubanga abimanya Kyobe abadde ayagala mwana muwala naye kirabika ensi tegenda baganya kubanga balinnya mu kimu sisita yamugambe abye byesonyiwe muneka blaza tubere nga tweyongerayo n'obulamu ensi bwetyo kakati fenna nga bwetumanyi Kyobe n'obwa Kyobe bwe ogwa Kyobe tegugwa Kyobe omuyingira omumanyi nti ogugwe tegugwa bw'oba tomumanyi mufumbire ogugwa teguba mukakati ye Kyobe Kyobe yesterday ajalumba mberenge Kyobe tumumanyi munafu ge mazima agakawa Kyobe lwakubwatuka naye ate bwabwatuka tazimba ye Kyobe kyokate ge mberenge bwabwatuka azimba kati Kyobe yazabwatukira mberenge amusaba ebisumuluzo byedduuka wano ngenda kusooka nvuma obusiru n'obuwumba tutu n'obulalu eri Kyobe lwaki muvumira mu nsonga bbiri esooka tosobola kuddira muntu alinga mberenge ojoyomba naye ogw'ebisumuluzo kufulu kiteme butemi gimenye gula kufulu endala ng'obudde bukyali oleme kufuna gazibu galala ekisooka Kyobe talina kyasobola kukola mberenge ge mazima agakaawa mberenge ya Kyobe amusobola oba kitegeera kuba mberenge akimanyi Kyobe can't do anything Kyobe alinga buno obubwo obubogola nga tebuluma Kyobe alinga buno obubwo obubogola nga temikira bugizengera mu magulu kati ye Kyobe Kyobe lwakwekalakasa naye kafenyera bugga lya RBC Kyobe lwakwekalakasa bali tasobola kuvaamu wadde omwasala mberenge n'alyoka amuvuma naye anange mberenge mu Luganda kye yakoze bakibayita okwekaza oba kibayita okwemanyula oba okwekalagula simanyi nakumanya mberenge yatabukidde Kyobe n'alyoka amutokomera omugambo n'alyoka avuma Kyobe
kasajja gwe bala bala pala pa yazza mama eke eke asinza kunyimira ngo kumuga bali musajja sigara okanzije obo kitegera. So sometimes we have to do the needful. Na ye nze chemmanyi kyobe tavaamu mwasi ge mazima agaka wagali nti kyobe ne bwo mukorota ne bwo munyenyotya talina kipya talina kiddako kyagenda kugamba kati gwe senga otawanira bule nawe kyobe tuyambe wefuge eyo teba manya ya nkoko kuba fenda tukumanyi kyobe nawe kenyini tolina kiddako kuba nawe kenyini wemanyi nti olina byota kyasobola kukola kyobe tosobola mberenge tosobola kuvuganya mberenge ge mazima agakawa eraze nkusaba kyobe abakuwabya bagenda kukozesa ensobi ate nga teri mulala wabula gwe kenyini gwagenda okwekozesa ensobi. Abantu bangi beekozeseza ensobi ne bamala ne bablaminga abantu abala. So stop blaming other people for your own stupidity. Let me say it again, don't blame people for your own stupidity. Okitegeera kati kyobe bwe yakomyewo abinyumiza ate omulalu nti omukazi kyankoze ngenze ngamba omukazi apa ebisumuzo sisita omukazi akoze ABCD sisita putata awunya maama sisita kati ne weebuuza ate ekibi kugambya mwannyoko byogenze gyogenze bikusaze kyekyaki? What do you expect Mandela to do? Oba okitegeera bannange tubeere feya sisita wange bwoke brother wange sisita wange bwoke anojja nonyumiza embeera bbaawe mwakuyisa obanga nsaba obuyambi n'omukasajja nkuba omusajja genda oyogereko naye obanga ntuma indirect nti munnange taata awunya maama kakati omusajja oyo baako ky'omukola kyokka ate gwe omugwa nzoli bba wange nze bba wange tamumugambako kati obadde onyumya byaki in the first place. What do you expect? Kati maje maje n'alumba jukira baba gasa kati saawe eno amazima gakawa go gali nti okugendayo kwa Mandela tewali kipya. There is nothing new. But with the yo omanyi omuntu atuuka ekisala nga tokyalina kipya kyogenda mutiisatiisa nakyo tokyalina kipya kyomugamba nga byonna obikoze obimazeeyo oba okitegeera kati kyobe ne famire ye byonna babikoze nebigwayo kati mberenge yabamanyiira kyokka ate bo tebamusobola kumutegeera. Omanyi kirala nnyo kati ye mberenge yabategeera naye ate bo tebasobola kutegeera mberenge obwe point yange ogitegeera. So era yalumbye mbu mugundi aleni yasobola mberenge ate naye tebamugidde ono jabasobola bajabawo butujibukira ono atusobola naye mberenge mwekakasa banaalesobolera East Right Center nasobola okubanga abakamala ajabajjamu empamyo oyo mberenge aye katulinda tulabe gye bugwera mberenge ebisumuluzo bireesa obuzibu bamugamba waayo ebisumuluzo mberenge abagamba sijja bibawa ate sinze gwe mwabiwa kwegamba ebintu biri awo biri mu maama awunya taata ononya ne gwogamba ono ye mukyamu n'abula biri mu maama awunya taata taata awunya maama biri awo bwe bityo katulinde tulabe oba mwana muwala aleni anaasobola mberenge oba mberenge yanaasobola aleni kubonna ani anaabwatuka obulungi anti jjukira abwatuka obulungi bakasitoma gwe bagenda okugwira kankomewo katini nnyo bwe nti katini.